Hey, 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 musuze mutya abagala baluji mwebale kubera nga ate mukye ku mide ku Jana Ronald mwebale kubera nga ate mu subscribing abanange I don't take you for granted ate namwe batana subscribing I tell you that subscription is free of charge just chigenda kutwa kakati olwaleero njagadde mbatuseeko mwana muwala Anne Kansiime Banji mumanyi for her skits, for her funny skits. Yes. Hey, Anne Kansiime is a Ugandan comedian and entrepreneur. Yeah, she's an entertainer. So we have known her for quite some time. So Anne Kansiime. Anne Kansiime, Banji mumanyi bulungi nnyo. She's a celebrity, she's a comedian, ne ku social media mkwano. Mukimanyi bulungi nnyo nti alina bafollowa banji. Kakati olunaku olwaleero, ku makya ga leero, essaawa ntono emabega, Anne Kansiime avuddeyo ku Facebook ye n'ateekayo ebifaananyi bya maama we, ekitegeezezza nti maama we kirabika agenze okubeera ne Katonda. Munnange, ffe wano ku Jana Ronald Anne Kansiime. We are together with you. We send our condolences to your family, to your friends, and we know you're going through a very trying moment, but we are together with you and we pray that God keeps your hopes alive, keeps you strong. Yeah, it's the way that we are all meant to go. So afewano kujana Ronald njagala kubategeza nti banange musubscribing ate video eno mujiliking oba ojue a thumbs up ate don't forget of commenting our onesi obeko bakabo sindikira Anne Kansiime mbagala nnyo musibe mulungi mwera.